abebitibwa nsanyi sokubalama era ntwala okukisa okubebaza okumpuliriza nga difensi wammwe ekitundu kyammwe nkikumya bubi no naye njagala okubaloopera baganda bange mwenna ssentebe yafuuse ekizibu kyalina gwawulira sitampu agiremedde tumugamba leta sitampu afazali tufune ssentebe omulala sitampu agiremedde emandwa mulina kuyita ye ekkanisa mulina kusinza ye omuzikiti mulina kusaala nga mutunudde gyale gyabasongera gye mukolaki Situka Matthias, nesonga zini sa lwachi twali sindisa yo mpulungusono. Mpulunguse chisoka ina degree ezuwera. Yasoma mateka, yasoma busomesa, mujivu ekisusu ekyokubiri ekyempizo. Matthias sono, musime. Nilimu ya musime. Wanilimu. Nolo ensonga, wetu watu no, nyaba ntu wetu sindike wa sentebe. Kwa wansimu, wansitiba Matthias. Soko sikiri. Ame mwampali. Atanda bakola kintu kyonna yasoka na savinga katonda. Suba. Otegete. Alinensa. Mubatize. Alikuwa mafuta ga mukama. Ate kisembera yabala ekyempizo. Abono yegesako mu ntebe ya China. Ne bamufutira nga muki? Mukube ebirayiro wano mu maaso nga mugambe nti nze Masiasi ne Abe. Nze Masiasi ne Abe. Tulayira okugende wa Ssentebe. Tulayira okugende wa Ssentebe. Ne tubakiikirira. Ne tubakiikirira. Ne tutuuse ebiteeso byammwe. Ne tutuuse ebiteeso byammwe. Tulayira obutabavaamu. Tulayira obutabavaamu. Obuterya ntama. Obuterya ntama. N'obuteekyusa. N'obuteekyusa. Mukama ye mubeezi. Mukama ye mubeezi. Mukiwe engale z'amba. Anytime now. Basebo ne banyabo nsaba tudde mutwanirize abatume n'olwensonga ebadde nsaba tukozesa obudde buno bwennyini tufune ebigambo okuva ew'abatume baffe abakiise baffe be twasindika ebisentebe banange ani ategeka olukiiko luno nga tewali yadde ekyokunywa kati siramu abayisizaamu ebyoatebaagambatwamutuukiridde ssentebe ono twagenza okulaga omuntu manyi nga badde akuzeekuzeemu abako watuka n'akola kinaalemererwa kati mbu abadde akyebaseemu ennaku nga ssatu nagala tandika okukola ensonga gye muliko ati mwe mwabakidde tifatugenza okugenda bwati ngakipulaningako bladadada and according to the penal code of injustice In the looking matters, Nenda penakon asti. Nenda mwe muri na mwe mwanga. Nenda mwe musa zewa mwe. Mwe musa rwachi simu mwe muri bietu.